Yes, ku PROJOURN media atematu akatambi akasaculatinga ku social media era kakulagira ddala ate abamu ku bamajje nga bali mu lukungaana era nga luno olukungaana lwakubiriza buli omu era buli munnamajje ate obuteesuulirayo gwa nagamba okubanga atadde focus ye ku Muhoozi era n'okubanga ate bamuweera ddala obululu obw'omugundu naddala mu 2026. Lozo balaba abamajje bano natuka neweboza ekibuzo ebyaddala forces zaffe ziri independent oba nedda oba zirimu ate moto abamu ngate bo bote basavinga gwanga wabulanga basavinga bantu sechinomo byebyo nainga kankulekere akatambi nawe owulire abasajja bano bye babadde batesako ate buli omu byatuse ne yewunya ebiva mu majje agatwala Gwanga edamba area Uganda PROJOURN media. Really, what? A very bitter message accepted that if they come, if finish 2026, they come, we are over 31, give us the blessing, then the MK project takes what? And if you want to enjoy this time, I'm telling you, if you want to enjoy this time, you must vote. You know. Are we together? Am I campaigning? Yeah. Yes. You.